Abantu abakyasinze okulumya omutwe ku nsi kuno be basajja abasiraamu. Omuntu omu wakola ensobi togiteekanga ku bantu bonna ate naddala ng'ogitadde ku basiraamu, kubanza ezivaako n'embeera ng'omusoto ogw'obusaggwa sobola okukuba ojjerera wenna. Tokiddanga maratan akhar, omulundi omulala. Abasiraamu bonna wali obamazeeyo, wali obamazeeyo, wali obatambuddemu bonna n'obamalayo. Ye basiraamu mwagaza ki baana batalina mpisa? Notunuye ennyambala yokka n'ekuweerawo mwana twenkula ye n'ekyekkola. Notunuye biri mu kifuba biringa akakutiya ka sukaali ke bajjemu sukaali bunaye kati otudde okutta otusimu ozotunuza mu basiraamu. Ebyo tobiddangamu. Sooka oyige empisa z'okwambala, then oliko obenga ayogerayogerako naye tonayiga na kwambala, naye mbw'olinnyirira anya kulumya omutwe by the way, nga ze n'okutunulako obutunuzi mpulira nga gunnumiddewo bunaye bakulumya mutwe gwe. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Baganda bange ababitiibwa, otuba tukoboola abantu abafanagalako omukyalo ono, tuyige engeri gye tubakwatamu, tuyige engeri gye tubabudaabudamu. Kabeere ng'avumi Mufti Mulamba, kabeere ng'awe mudde, kabeere nga sinakindi asse omusiraamu. Tufune engeri gye tumukwatamu ennungamu, kubanga onaayagala buli kimu kiteekeko ekifuba okulaga nti gwe ku busiraamu kw'ofiira. Si kiwa nti nno osobola obufiirira muntu mu kufiirira okutuufu kw'obusiraamu, okuggyako lisaana ne waqawulan, okuggyako mu lulimi ne mu bigambo, awo osobola okubufiirira. Ne bwe tugamba nti jihadan, kiyinza obutasoboka eri muganda waffe okusinziira bw'akola ki bw'ayogera. Omukyalo omugambe nti gwe kasita zivaako osobola bulungi nnyo okumubojjerera ng'okozesa olulimi, kasita zivaako. Ekyo nno si kituufu. Kubimu ku bitundu by'omubiri ekisinga okubeera ekibi lwe lulimi luno. Idha natuqa safihu fala tajibuhu fa khayra ijabatihi assukut. Kikumalira ya akhir karim Sheikh Imam Akram Gugwa. Idha natuqa safihi, singa omuntu omubuyabuya talina kyamaanyi ku ddiini, abaako nekyayogera kyonna, fala tajibuhu, tekimugwanira mumuddamu. Fa khayra ijabatihi assukut, kusirika kimumalira. Naawe nandibadde sikuddamu kubanga nkutwalira mu ddaala eryo, naye ate kigwanidde olw'ensonga tulina kye tugatta nti fembi tuli basiraamu ate abasomye ku ki ku ddiini. Kati yiga engeri gy'omukwatamu. Omumanyi omu yagamba khayru nnaasi man kaffa fakkahu, nti omuntu asinga obulungi oyo yawumbawumba ekyo ekiri wakati w'emimwa gye, yali ategeeza lulimi, okuba nti n'otalumya muntu n'omu yadde gwakulumiza gwe tumulumya. Omuliro teguzikiza muliro, kategeerekese, omuliro teguzikiza muliro. Then n'ogamba nti nno basiraamu mwagaza ki ng'ono atalina mpisa? Wagamba ng'ono atalina mpisa, naawe tuba tukwewuunya muganda waffe Sheikh Munnaffe. Omuntu atalina mpisa tetumulabira ku bikolwa, tetumulabira ku nnyambala nga bw'ogambye. Omuntu atalina mpisa tumulabira mu bigambo. Omumanyi omu yabuuzibwa, omumanyi tumulabira tutya? Tumulabira kuki? Yagamba omumanyi tetumulabira ku kanzu, tetumulabira ku nnyambala, tetumulabira ku bitabo by'amanyi. Yagamba nti al-alim, omumanyi la yu'tabaru ilmahu, tetumanya elimu ye bikutubihi, na bitabo by'ayina au bishahadati oba certificate degree z'ayina au bimalabisihi oba ku nnyambala jabira yambadde, bal nu'tabaru al-alim bi aqwalihi wa lisanihi, omumanyi kimwogera ku lubeera lulimi lwe na bigambo by'abayisizza ku lulimi lwe. Kati wonaavaayo gobere nga buli kimu okibambira, buli kimu okyogerako gundi yakozeewo ati n'omwogerako guni n'omwogerako, nedda. Awo tubeera tukujja mu kisaawe ekyayirimu tugamba nti asookuddeyo ogira wetegereza byewasoma, si ti buli kimu kyetaaga okwogerako abooluganda. Omukyala n'otuuka n'okumuvuma nti n'otunuulira ebiri mu kifuba biringa akakutiya ka sukaali, oyo mukyala maama wa ggwanga gw'oliko ssebo, omukyala obwe batuzaala. Ekitonde ekikyala kyonna kabeere nga kisobezza
kiwewe ekitiibwa abakyala balina okuweebwa ekitiibwa ssebo mukadde waffe. Omukyala yenna aweebwa ekitiibwa kabeere nga yali mu nsobi ey'amaanyi. Ekitiibwa kye ku mubiri gwe kisigala kyekyo. Kubanga ebyo ebiringa ekkutiya taata bye byakuyonsa, bye byakutuusa bw'oli. Kati leka kuswaza maama waffe, leka kuswaza gye wava, na leka kuswaza sheikhe waffe. Sheikhe Gugwa omunene mu ggwanga, leka mumuswaza. Lwaki oyagala okufuuka ekyogerwako? Lwaki oyagala okufuuka emboozi ku mimwa gy'abantu? Lwaki oyagala okufuuka ekyetamwa olw'embeera? Nga tannaba kuyiga mpisa za kwambala taata, naawe sooka oyiga empisa mu bigambo. Nga tannaba kuyiga mpisa ya kwogera mu ku basiraamu, naawe sooka oyiga empisa y'okuddamu abantu ekikula bwe kityo. Ssebo mukadde waffe Akramu Gugwa, tukusaba okendeeze ku muliro, omuliro ne puresha bisusi. Ekyokulala, sinti buli kimu olina okukyogera ku ssebo. Sinti buli kimu nteekeddwa okukyogera ku ssebo. Kakkana. Bantu bangi abaayogera ne basirika. Amalala tegalina gye gakutwala muganda waffe. Amalala ago tegalina gye gakutwala. Barakallahu fiik. Assalamu alaikum.